Muy buenas noches, amados amigos y hermanos. Musibyo mtia aboruganda, emikwano, abaliwano. Zagwamanyi, jendi, okuberana namwe mukasera kano, okugabana namwe ku chigambo cha Katonda. Nentegeka ye ebyekiseera kino ekyenkomerero n'olwekyo njagala okusoma mu Baluumi essula y'omunaana olunyiriri olw'ekkumi n'ennya n'okweyongerayo kumi na nnya kutuuka ku lwabiri mu ttaano omutume Pawulo w'atugamba nti kubanga bonna abakulemberwa omwoyo gwa Katonda abo be baana ba Katonda kubanga temwaweebwa nate mwoyo gwa buddu okutya naye mwaweebwa omwoyo ogw'okufuuka abaana atukabya nti Abba kitaffe omwoyo yennyini wamu n'omwoyo gwaffe naye bwe tuli abaana era tuli basika abasika ba Katonda era abasikira wamu ne Kristo bwe tubonaabonera awamu era tulyoke tuwerwe wamu ekitiibwa kubanga ngeera ng'okubonabona kw'omu biro bya kakati nga tekutuuka kwenkanyankanya n'ekitiibwa ekigenda okutubikkulirwa ffe kubanga okutunulira ennyo okw'ebitonde kulindirira okubikkulirwa kw'abaana ba Katonda kubanga ebitonde byateekebwa okufugibwa obutaliimu si lwa kwagala kwabyo wabula kw'oyo eyabifugisa mu kusuubira nti era ebitonde byennyini nabyo biriweebwa eddembe okuva mu kufugibwa okuvunda okuyingira mu ddembe ly'ekitiibwa ky'abaana ba Katonda kubanga tumanyi ng'ebitonde byonna bisinda era birumirirwa awamu okutuusa kaakano era si ekyo kyokka naye era naffe abalina ebibala ebireberye eby'omwoyo era naffe tusinda mu nda yaffe nga tulindirira okufuuka abaana kwekulunulibwa kw'omubiri gwaffe kubanga twalokoka lwa kusuubira naye ekisuubirwa ekirabika si kusuubira kubanga ani asuubira kyalabako naye bwe tusuubira kyetutalabako tukirindirira n'okugumikkiriza katukolese ebigambo ebyolunyiriri olwabiri mu lumu mu Baluumi mu ssula y'omunaana wekigamba nti era n'ebitonde byennyini nabyo biriweebwa eddembe okuva mu kufugibwa okuvunda okuyingira mu ddembe ly'ekitiibwa ky'abaana ba Katonda katika tulabe ani oyo agenda okutunula batabani ne bawala ba Katonda katulabe oyo yekka asobola okutunula okusinziira ku kusubiza kwa Katonda musobola okutuula bwe mubanga temufaayo essomo lyaffe y'oyo yekka asobola okutunula wano okunulibwa kuno omutume Pawulo akogerako ku lw'abatabani bawala ba Katonda bonna kuno kwe kukyusibwa okw'abatabani bawala ba Katonda abafiira mu Kristo bagenda okuzuukira mu mibiri egy'obutagwawo naffe abakyaliwo tukyusibwe era awo ffenna tujja tujja kulunulibwa tuve mu kufa kubanga tetujja kuddamu okufa kubanga tujja kubeera n'omubiri omujjo ogw'obutagwawo ogwereddwa ekitiibwa ogulabikira ddala ng'omubiri ogw'omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo era kati Katonda ayina amateeka ge
ago gyasako okusobola okukola omulimu gwonna kitegeeza nti Katonda tasobola kukola nga tetuukiriza amateeka ge buli kimu kyonna Katonda akiina mu mateeka ag'obwa Katonda kiringa amazzi ofuna amazzi naye amazzi ago gali wansi w'amateeka ag'obwa Katonda gayina enkola oba formula bw'obeera ne formula eno mu kikompe obeera n'amazzi naye bw'oba toyina formula ng'erimu mu kikompe tosobola kubeera n'amazzi tosobola okubeera ekintu ekirala nga kitabuddwamu amazzi naye amazzi amatuufu osobola okugafuna nga okolesezza formula ekola amazzi era bwe kityo nate bwe kiri mu bintu byonna eby'obwa Katonda buli kintu kyonna Katonda kye yasuubiza kiri wansi w'amateeka g'obwa Katonda ekyokulabirako bwe yakola ebitonde n'atonda emiti yagiwa amateeka n'agigamba nti buli muti gubale nga ensigo yaago bweri kitegeeza nti omuti gw'omuyembe okusinziira ku mateeka g'obwa Katonda gubala ki era gubala emiyembe n'ebirala bwe bityo buli kimu kiri wansi w'amateeka g'obwa Katonda era kati n'okununulibwa okwateekebwako okukolebwa mu Bebulaniya okubajja mu Misiri kwali wansi w'amateeka g'obwa Katonda era okukola okununulibwa kuno mu Bebulaniya mu Misiri baali balina okutuukiriza amateeka g'obwa Katonda Katonda yali yabasuubiza yasuubiza Ibulayimu okuzaala omwana ate yali amusuubiza nti ajja kubeera kitaffe w'amawanga gonna amangi ekyokulabirako bwe yamuyita ng'ali mu uli ey'abakalidaaya mu Babilooni mu ssula 12 mu lubereberye ekigamba nti omukama n'agamba Ibulayimu nti va mu nsi yannyo era awali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo oyingire mu nsi gye ndikulaga nange ndikufuula eggwanga ddene era n'akuwanga omukisa era n'akuzanga erinnya lyo era beeranga omukisa gwe nange nawanga omukisa abakusabiranga gwe omukisa n'oyo anakolimiranga namukolimiranga nze ne mu gwe ebika byonna eby'omu nsi mwe biruweerwa omukisa katonda osobola okulaba kulw'etteeka ery'obwa Katonda Katonda lyamuwa okuva mu nsi ya kitaawe okubeera omukisa eri amawanga nate okuwa omukisa amawanga gonna kati okusinziira ku kisuubizo kino Katonda kye yawa Ibulayimu omukisa guno gw'amaanyi okuweebwa Katonda omukisa n'amawanga gonna ag'omu nsi okuweebwa omukisa mu ye bino byonna biri mu mateeka g'obwa Katonda eno ntegeka yaabwa Katonda eyali ng'etuukirizibwa kati mu ssula 15 mu lubereberye Ibulayimu nga tannazaala mwana Katonda yaddamu n'amugamba nti ajja kumuwa omwana era
Mraba wa no kusura Yikumnetano Onyero soka na kwengu ya chigambanti Olufanyi marwebio Chigambo cha mkama ni chijira Ibramo Mkole sebwa ngachogiranti Totia Ibramo Nze ngaboyo Nempelayo Enenenyo Ibramo na yogiranti Ayi mkama katonda onompachi kubanga ntamburanga sirina mwana na ye alilia enyumba yange ye Damasco Elieza Ibrahimu na yugela ntilaba nze tompade zade ilalaba ya zalibwa mnyumba yange ye msika wange ilalaba chigambo cha mkama ni chimujira gachugela nti omuntu oyo taliba msikawo na ye aliva muntumbo ezo gwe yaliba omsikawo na mfurumia ebweru na yogera nti tunulira eguru kakano obale emunyenye bono yinza okuzibara na mugamba nti ezaddelyo bweliriba bwelityo nakiriza mukama nakimubalira okuba obutuukirivu namugamba nti nze mukama eyakujja mu uli eyabakaludaaya okuva enseeno okukuwa enseeno okugisikira katawo namugamba byalina okumutegekera namugamba nti ontwalire ente enkazi yakamaze emyaka esatu nembuzi enkazi yakamaze emyaka esatu nendiga ensajja yakamaze emyaka esatu nekamukukulu nejibeto netwalira ebyo byonna nabyasamu wakati nateeka ebitundu bibiri nga birabagana naye enyonyi natazasamu namasega negagwa ku mirambo Ibrahimu nagagoba awo enjuba bwe yalingegwa otulo tunje netugwa ku Ibrahimu era alaba entisa ekizikiza ekikutte nemugwako nagamba Ibrahimu nti tegeda ddala ngezadde eryo liri bagenye mu nsi eteri yabwe era bali baweereza era bali babonyabonyeza emyaka bina era n'eggwanga eryo ne baliweereza ndirisayira omusango ne balyoka bavaamu nga balina ebintu bingi naye ggwe oligenda eri bajjajjaabo n'emirembe oliziikibwa bw'olimala okuwangaala obulungi ne mu mirembe gy'okuna balikomawo nate wano kubanga obutali butuukirivu obw'Abamoli tebunatuukirira awo enjuba bwe yamala okugwa ekizikiza nga kikuteera b'ekikomi ekinyonka n'omumuli ogwaka ne biyita wakati awali ebitundu ebyo ku lunaku olwo mukama n'alagaana ne Ibrahimu n'ayogera nti ezadde eryo ndiwadde ensi eno okuva ku mugga ogw'emisiri okutuuka ku mugga omunene omugga Fulati katulaba nti Ibrahimu yaleeta ensolo zino nazasamu okukola sadaka eri Katonda nazasamu makati naziteeka ku luuyi ne luuyi erawo ne bakola endagaano ng'abantu b'edda bwe bakolanga endagaano ne baleeta ensolo ne bagyasaamu ekitundu ekimu ne bakiteeka ku luuyi ekirala ne kibateeka ku luuyi olulala era mu makati awo ne balayira era omuntu yenna bwe yayonoona endagaano eno nga wakukolimirwa kurokonona endagaano kati Katonda ali mu kukola endagaano ne Ibrahimu ate Katonda ye nnanyini ggulu n'ensi n'olwekyo ye asobola okuwa ensi entono eri omuntu oba asobola omuwa ettaka eddene okuteekako ekibuga oba okuteekako eggwanga ddamba ayinza okuwa n'ensi yonna omuntu omu era Katonda wano ali mu kukola endagaano ne Ibrahimu ng'amusuubiza ensi eyo ekifo ekyo kyonna mu ndagaano Katonda gye yassaako ne Ibrahimu ensi eno Katonda yagiwa Ibrahimu n'olwekyo
nanyini guru nensi omutonzi we guru nensi ya wense yo Ibrahimu ati mwe byonna katonda ya mugamba nati ya mugamba nti ezadelye liba genye munsi endala bali bela munsi endala naye katonda alibanunula era akolimire egwange lyo eliyabafuula abawambe era balifuluma n'ebintu bingi Katonda yanunula yatuma nabi Musa mukiseera kitufu ne mulaba nti ebintu bino byonna Katonda yali amaze okubibuulira nabbi Ibrahimu yali amugambye nti ajja kuzaala omwana nti nate ezadde erye liri bagenyi naye linunulibwa oluvannyuma lw'emyaka bina kati Katonda bwe yayogera ebintu bino byonna Ibrahimu yali tanazaala mwana omusuubize Isaaka naye Katonda wano ali mu kubumubuulira ebyo byonna ebigenda okubeerawo n'ezadde lye olw'okusinziira ku ebyo byonna Katonda bye yamugamba Katonda yali alina obisuubiza mu kiseera ekituufu y'ensonga lwaki Abaebbulaniya bali balina okubeera mu Misiri akaseera katono era waliwo ebizibu bye tulaba nti ebyaleetera Yakobo ne batabanyi be okugenda mu Misiri mu kutandika kulubereberye gwali mukisa eri Yakobo ne batabanyi be okugenda mu Misiri kubanga bali mu kifo ekirungi nga Yosefu ye mufuzi mu nsi eya Misiri yali minisita asookera ddala mufuzi owa Falaawo tegeeza nti oluvannyuma lwa Falaawo ani yali addako Yosefu naye oluvannyuma lw'okufa kwa Yosefu ne Falaawo eyagalanga Yosefu yali tamanyi Yosefu ne wajja Falaawo omulala n'ayisa bubi Abaebbulaniya nga bamaze okweyongera nga bamazeeyo emyaka mingi kati Abaebbulaniya nga bamaze okweyongera katono nnyo okwenkana n'Abamisiri tetumanyi naye bali bantu bangi Falaawo n'abawi be ab'amagezi ne balaba nti wajja kubeerawo akaseera kazibu n'Abaebbulaniya bano newankubadde baali baddu balowooza nti bwe tubeera mu lutalo abaddu bano bajja kwegatta ku balabe baffe batuwankule mu lutalo kati ne bagezaako okulaba nti walimu okuzaalibwa abaana balenzi abaana ab'obulenzi mu kiseera kino kyonna Abaebbulaniya baali baddu kati mu kiseera kino omwana yenna ow'obulenzi eyazaalibwa yali waakufa mu kiseera ekyo ate kyali kiseera eky'okujja kwa nnabbi ow'omujiji Katonda gwe yali agenda okukolesa okununula Abaebbulaniya Katonda ye mununuzi waffe naye akolesa ebikwato bye bannabbi be mu kiseera ekituufu kubanga Mukama Katonda talikola kintu kyonna okuggyako ng'asoose okubikkulira ebyama bye abaweereza be bannabbi ensonga lwaki Musa yali alina okuzaalibwa n'oluvannyuma akule mu biseera ebizibu ennyo n'oluvannyuma yali alina emyaka 8 awo Katonda n'asobola omukolesa kubanga ku myaka 4 Musa bwe yayagala okubaako kyakolera Abaebbulaniya bo ne batamutegeera ekirabisa nti Musa ng'alabisa Kristo kubanga ne mukujja kwa Kristo kwasooka Abaebbulaniya nabo tebaamukkiriza tebaamutegeera nga bwe bagaana Musa
Musa yali ayina okudukira Midiani ereyo yamalayo emyaka ana nawasa nazaala abaana babiri naye bwe yatuuka ku myaka 8 n'akomawo mu mitendera omulala ogw'emyaka 4 mujjukire nti obulamu bwa Musa bwali mu mitendera egy'emyaka 4 ku myaka 4 yagezaako okununula Abaebbulaniya n'atasobola n'oluvannyuma lw'emyaka 4 era n'abeera ekikwato kya Katonda omutume wa Katonda okununula Abaebbulaniya n'oluvannyuma emyaka 4 nga kiyiseewo emirala n'ayisa n'atuusa abantu ku mbalama y'omugga ku lubalama lw'omugga nga tebanasala Yoludaani awo n'atuusa emyaka gye 12 mu mutendera omulala gw'emyaka 4 okuva lwe bava mu Misiri okutuuka wano ku lubalama olw'omugga ku nsalo y'ensi ya Isirayiri kati tusobola okulaba engeri Katonda gy'akozesa omuntu okununula abantu be Isirayiri ensonga lwaki nabbi Musa abalibwa ng'omufuzi nga omulangira nate munnamateeka n'omununuzi kubanga Katonda omununuzi yali alabikira mu Musa ng'anunula abantu be naye yali Katonda yanunula abantu be kubanga omununuzi yekka aliwo yaliwa ye Katonda malaika w'endagaano malaika wa Mukama yalabikira Musa namugamba nti nze Katonda wa Ibrahimu wa Isaaka ne Yakobo namugamba nti yali azze okununula abantu be era kati malaika wa Mukama malaika w'endagaano yalina erinnya lya Katonda y'ensonga lwaki mu ssula ya 23 mukuva olunyiriro lwa 20 kigamba nti laba ntuma malayika mu maaso go akukuume mu kkubo akuleete mu kifo kyenateekateeka mumutunulire mumuwulire eddoboozi lye temusunguwazanga kubanga tali basonyiwa kwonoona kwammwe kubanga erinnya lyange liri munda ye naye bw'onoowuliranga ddala eddoboozi lye n'okolanga byonna bye njogera bwe kityo nababeeranga omulabe abalabe bo ndibaziiza abakuziiza kubanga malayika wange ali kukulembera mu maaso go akuyingize mu Abamoli ne Mukiti ne Mumperezi ne Mumukanaani ne mu Omukivi ne mu Yebusi nange ndibazikiriza kata n'omulaba nti Katonda agamba nti mu malayika we mulimu erinnya lye ery'obutagwawo kati malayika wa Mukama ono ye Mukama yennyini mubiri gwe gw'obwa malayika kitegeeza mubiri gwe gw'obwa malayika okuva mu mutendera gw'omukaaga nate Katonda ng'ali mu mubiri gwe ogw'obwa malayika okuva mu mutendera gw'omukaaga alabika ku lw'okununula abantu be eyo mu Isirayiri yalabikira mu kununulibwa kuno ng'akozesa nabbi Musa n'oluvannyuma mu Zabuli nate tulaba nti atugamba nti Katonda ye lwazi lwaffe era omununuzi waffe era malayika w'endagaano malayika wa Mukama yanunula Abaebbulaniya okuyitira mu nabbi Musa bwe yafuuka omuntu n'abeera mu Baebbulaniya awo n'atuukiriza ekisuubizo ekya Emmanueri ekitegeeza nti Katonda ng'ali naffe omwana yali agenda okuzaalibwa omuwala embeerera kubanga omwana yali agenda okuzaalirwa mu Baebbulaniya kati nabbi Isaaya ng'ayogera ku mwana ono yali agenda okuzaalibwa omuwala atamanyi musajja mu ssula y'omusanvu olunyiriri olw'ekkumi n'ennya kigamba nti Mukama yennyini kyaliva aba wakabonero laba omuwala atamanyi musajja aliba olubuto
alizala omwana w'obulenzi era alitumwa erinnya lye Emmanueli. Emmanueli kitegeeza Katonda ng'alinaffe. Kati Katonda ajja ng'alabikira mubiri gw'obuntu okuyitira mwana eri agenda okuzaalibwa mu muwala atamanyi musajja. Ekiseera bwe kyatuuka okutuukiriza ekisuubizo kino, Katonda yatuma nabbi malayika we Gabriyeli mu kibuga kya Nazareti. Yamutuma ku muwala omuwala atamanyi musajja okumuwa obubaka. Essuula esooka mu Luka olunyiriri olw'abiri mukaaga n'okweyongera kigamba nti awo mu mwezi ogw'omukaaga malayika Gabriyeli n'atumibwa Katonda mu kibuga ekya Galilaya erinnya lyakyo Nazareti. Eby'omuwala atamanyi musajja eyali ayogerezebwa omusajja erinnya lye Yusufu ow'omu nnyumba ya Dawudi n'erinnya ly'omuwala Maliyamu. Awo n'ayingira omumwe n'agamba nti mirembe gwe aweereddwa ennyo ekisa, Mukama ali naawe. Naye yeeralikirira ekigambo ekyo n'alowooza okulamusa okwo bwe kuli. Awo malayika n'amugamba nti totya Maliyamu, kubanga olabye ekisa eri Katonda, era laba oliba olubuto olizaala omwana ow'obulenzi olimutuma erinnya lye Yesu. Oyo aliba mukulu aliyitibwa mwana w'oyo aliwaggula ennyo, era Mukama Katonda alimuwa entebe ya Dawudi jajjaawe, era anaafuganga ennyumba ya Yakobo emirembe n'emirembe. So obwakabaka bwe tebuligwawo. Ekiseera bwe kyatuuka eky'okujja kw'omwana ono nabbi Isaaya bwe yali ayogeddeko okuzaalibwa omuwala atamanyi musajja, mulaba engeri Katonda gy'atuma malayika we Gabriyeli eri omuwala ono. Katonda gwe yanokolayo okubeera n'omwana ono eyali agenda okuba Masiya, yali agenda okubeera ekikwato, malayika wa Mukama, malayika w'endagaano bwe yali agenda okulabikira ng'anunula abantu. Era kati Kristo mu Yokaana essuula y'omunaana ng'atubuulira ku kununulibwa, atugamba nti Sulemunani olunyiri olw'abiri mu lumu n'okweyongera kigamba nti awo Yesu n'agamba Abayudaaya abaali bamukkiriza nti bwe munywerera mu kigambo kyange nga muli bayigirizwa bange ddala era mulitegeera amazima n'amazima gali bafuula baddembe gali banunula. Ne bamuddamu nti ffe tuli zadde lya Ibulayimu, so tetufugibwanga muntu yenna oyogera otya ggwe nti mulifuuka baddembe. Yesu n'abaddamu nti ddala ddala mbagamba nti buli muntu yenna akola ekibi akola ebibi ye muddu w'ekibi. Omuddu tabeerera mu nnyumba mirembe na mirembe, omwana abeerera emirembe n'emirembe. Kale omwana bw'ali bafuula ab'eddembe muliba baddembe ddala. Ani oyo anunula? Yesu Kristo omulokozi waffe. Era mu kujjako kwasooka Kristo yakola okununula nga bwe yali akukoze, nga Katonda bwe yali akukola okuyitira mu nnabbi Musa n'anunula Abaebbulaniya. Kati mu kuva okwasooka yayitira mu Musa, kati mu kuva okwokubiri akikola okuyitira mu Yesu yanunula omuntu okuva mu Misiri ey'omwoyo, okuva mu nsi eno, okuva mu bwakabaka obw'omubi,
namufulumya tulaba nti Abebraniya bawangayo sadaka bulika ng'esadaka omwana gw'endiga kulw'obukuumi obw'ababereberye kulw'obukuumi obw'obulamu bwabwe kubanga buli mubereberye yali wakufa mu Misiri mu kiro eky'okuyitibwako naye tulaba nti amaka agawaayo sadaka mu kiro ekyo ne bateeka omusaayi gw'ensolo eno ku buno ku nzigi ne babeera munda nga balya omwana gw'endiga guno mu kiro ekyo ky'okuyitibwako bo tebafa okufa kwayitako kubanga bo bali balina akabonero nga kali ku luggi ku lunaku olulala enkya oluvannyuma lw'ekiro ekyo eky'okufa okw'ababereberye n'omubereberye wa Falaawo ku makya bo Abebraniya ne bafuluma nga baddembe ne batandika ekkubo erigenda mu nsi ensuubize era kati Kristo ye kuyitibwako kwaffe ye mwana gw'endiga ogw'okuyitibwako Yokaana Omubatiza bwe yayogera ku Yesu bwe yamulabanga ajja n'agamba nti laba omwana gw'endiga wa Katonda ajjako ekibi ky'ensi era kati ku lw'okubeezaawo obulamu eri abaana ba Katonda okubeezaawo obulamu obw'obutagwawo omwana gw'endiga wa Katonda Yesu Kristo yafiira ku musaalaba e Kalvaliyo n'omusaayi gwe ne guteekebwa ku luggi ne ku bubuno obw'emmeeme zaffe mu mitima gyaffe nti tuleme okufa wabula tubeerewo obutagwawo bwonna n'omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo okufa okw'omwoyo kuzze nga kwetira ku nsi kuno era mu ngeri y'omwoyo obukadde n'obukadde bw'abantu bazze nga bafa nga bafa mu mwoyo n'oluvannyuma bwe bafiira ddala awo bagenda mu nsi ey'okutaano eno egeena naye abo ababadde n'omusaayi gwa Kristo nga guli ku mmeeme zaabwe nga bakkiriza Kristo ng'omulokozi waabwe ne banaazibwako ebibi byabwe musaayi gwa Kristo bo bwe bafa engeri ekiri nti abantu abo baweebwa obulamu obutagwawo abantu abo bagenda mu paradiso ne balindirira eyo okutuusa kuzuukira bagenda mu kifo ekirungi mu paradiso ya Katonda nga balindirira eyo nga bali mu mibiri egy'obwamalayika egy'obutagwawo nga balindiridde eyo okutuusa Kristo bw'agenda obbazuukiza mu mibiri egy'obutagwawo emibiri emijja okusisinkana naffe naffe tukyusibwe n'oluvannyuma ffenna tugende ne Kristo ku mbaga ey'obugole ey'omwana gw'endiga mu ggulu kati mulaba omugaso oguliwo ogw'okukkiriza mu Kristo ng'omulokozi waffe n'okunaazibwako ebibi byaffe mu musaayi gwa Yesu Kristo omununuzi waffe era kati okununulibwa kuno Kristo kwe yakola kwa ddala newankubadde abantu tebasobola okulaba ekibeerawo omuntu bakkiriza Kristo ng'omulokozi we n'anaazibwako ebibye musaayi gwa Kristo nawe bw'omwoyo wa Kristo newankubadde tebasobola kukiraba naye omuntu azaalibwa mu bwakabaka bwa Katonda abamaze okuzaalibwa obuggya abamaze okuzaalibwa mu mubiri gw'obwamalayika mu mutendero gw'omukaaga ogwitibwa malayika wa Mukama akuba olusiisira kw'abo bonna abamutya n'abakuuma omuntu abamaze okwebwa omubiri gw'obwamalayika okuva mu ggulu okuva mu mutendero gw'omukaaga
era mu lunaku olw'enkomerero mu kuva okwokusatu mu kununulibwa okwa ddala kwe yasuubiza abaana be kwe kununulibwa okw'ekitiibwa okw'abaana ba Katonda abafiira mu Kristo bonna bagenda bajja kuzukira mu mibiri gy'obutagwawo naffe abakyaliwo tukyusibwe mu kununulibwa kuno malayika wa Mukama malayika w'endagaano yennyini eyanunulira Abaebbulaniya n'abayingiza mu nsi ensuubize malayika wa Mukama malayika w'endagaano eyafuuka omuntu n'amanyikiddwa mu mubiri gwe nga Yesu yakola omulimu gw'obununuzi ku musala w'e Kalvaliyo n'akola okuva okwokubiri n'atuyingiza mu nsi ensuubize ey'okukwatizibwako omwoyo omutukuvu mu kiseera kino eky'enkomerero mu kuva okwokusatu malayika yennyini malayika w'endagaano Yesu Kristo yennyini mu kiseera kino eky'enkomerero yagenda okuzuukiza abafiira mu Kristo n'akyusa ffe abakyaliwo nakuno kwe kununulibwa okw'ekitiibwa okw'abatabani ne balaba Katonda mu kiseera kino eky'enkomerero omutume Pawulo kw'atubuulirako fenna we tugenda okuweebwa omubiri omujja omubiri ogweddwa ekitiibwa ogwalabikira ddala ng'ogw'omagalo waffe Mukama Yesu Kristo ebitonde byonna birindiridde ekiseera kino ebitonde byonna bikaabira ddala ku lw'okununulibwa kuno kw'abatta banne ne bawala ba Katonda era waliwo omuntu omu yekka asobola okukola okununulibwa kuno omu yekka asobola okununula batabani ne bawala ba Katonda era oyo ye mwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo malayika w'endagaano malayika wa Mukama eyanunula Abaebbulaniya era mu maasoawo n'ajjira mu mubiri gw'obuntu mu Yesu ow'e Nazaresi n'akola omulimu ogw'obununuzi ku musalaba e Kalvaliyo n'amukuggyako okwokubiri ajja kununula batabani bawala ba Katonda abo abagenda ajja kubazuukiza mu mibiri gy'obutagwawo naffe abakyaliwo ajja kutukyusa kino kye kisuubizo Kristo kye yawa mu Yokaana essuula ey'omukaaga olunyiriri olwasatu mu mwenda okutuuka ku lwana era ekisuubizo kino kya lunaku olw'enkomerero era mu olunaku olw'enkomerero emirenamu ey'omusanvu okuva ku Adamu okutuuka kati n'emireniyamu ey'okusatu okuva Kristo okutuuka kati mu ssuula ey'omukaaga olunyiriri olwasatu mu mwenda mu Yokaana kigamba nti eyantuma kyayagala kino bonna be yampa aleme okumbula n'omu naye muzuukirize ku lunaku olw'enkomerero kubanga kitange kyayagala kye kino buli muntu yenna alaba omwana n'amukkiriza abe n'obulamu obutagwawo naye ndimuzuukiza ku lunaku olw'enkomerero kunaku olw'enkomerero mu mirenamu ey'omusanvu okuva ku Adamu okutuuka kati n'emirenamu ey'okusatu okuva ku Yesu okutuuka kati Kristo wagenda okuzuukiza abakkiriza bonna mu ye abaafa mubiri ekitegeeza mubiri gyabwe emibiri gya abafiirwa emibiri gyabwe naye ffe abakyaliwo abalisigalawo nitulaba abaafiira mu Kristo nga bazuukidde ekisuubizo kiri nti ajja kutukyusa yakati mu kiseera kino eky'enkomerero yasuubiza eddoboozi eddene ly'ekkondeere ligombako enkomerero nga liyita nga likuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna Yesu yagamba nti ayituma abamalayika be n'eddoboozi eddene balikuŋŋaanya abalonde be bonna Matayo 24 olunyiriri olw'essatu mu lumu
Nomutume Paulo Mubakorintse tisoka ngayogera mu kisera kine kinkomerero ngayogera mu kisera kine kinkomerero Yesu Kristo agenda kuzukiza abafira mu Kristo no kutusa fa bacyariwo Fenatubele kuchifananya ndabika ya mukama Yesu Kristo agamba nti Mubakorintse 15 olinyirwa na muenda no kuyongera kigamba nti iranga butwatu ale kifananya choli owetaka era tulitwala ne kifananya choli omugulu Tegeza antifena tuwebeda kundabika na chifana nye cha Yesu Kristo Na ichi noche nchugira aboruganda Ngomu bili Nomu sayi tebinza kusikira Wakawaka wakatonda So okuvunda tekusikira butavunda Laba mbaboli le chama Mujukirenti chino chama Chubwa kawaka wakatonda Tulieba kafena na yefena Tulifusibwa Okutusibwa kuja Kuraba kiliza bona mu Kristo Yedao fena tuja kuwela no mubili Ogobuta guao Mangu ago Ngakutemi achikowe Akagombe akenkomerero bwekalivuga kubanga kalivuga nabafu bali zukizibwa obutavunda nafe tulifusibwa abafira mu Kristo bajja kuzukira di nafe tulioke tuchusibwe ngakagombe kamazo kuvuga akagomba akenkomerero lyeddoboozi lya Kristo Ngaleo gira nafe mkisera china iche nkomerero Yedobozi liyo mnonozi Yedobozi ya Kristo Ngaleo gira ubaka abwe uwe nkomerero Ubaka uwe njiri Yobaka baka Yetulera kuja kwa Kristo okokubiri Nge mporogoma eka chayuda Ngaka baka wabaka baka Elomu kama wabami Mumuri mugwe kukuitabona vya nunura Kubanka Oguvunda guno chikugwanira okwambala obutavunda n'ogufa guno okwambala obutafa Naye oguvunda guno beguli banga gumaze okwambala obutavunda n'ogufa guno okwambala obutafa ekigambo kyawandikibwa nekiryoka kitukirira nti okufa kumiriddwa mukuwangula n'okuvaawo batabane wala bakatonda tebajja kuddamu kufa lwaki Kubanga tujja kubeera n'omubiri omujja Gwomutagwa ogweredwa ekitiibwa ogweyabikira ddala ng'ogwa Yesu Kristo Era fenna tujja kubeera mubiri guno omujja omuto omuvubuka obutagwa obwonna ogweyabikira ddala ogulabika mu butagwa obwonna nga guli mu myaka 18 okutuuka ku 21 egy'obukulu Nabwe gutyo mubiri omujja bwe gwenda kubeera kulamu mwenna era nanke kati mu kiseera kino eky'enkomerero abafira mu Kristo okuzuukira naffe abakyaliwo okukyusibwa akagombe ak'enkomerero kajja kuvuga ly'eddoboozi lya Kristo nga liyita nga likuŋŋaanya abalonde be bonna era okuyitira mwani Malaika wa mkama, malaika wa ndagano, Yesu Kristo agenda okubeera omununuzi yanunura abebrania nanunura malaika wa ndagano yafuka omubiri nakola okununura kuno ku musalaba Kalvario natununura okuva mu maanyi g'omulabe natujja mu nzikiza natulokola fenna natujjako ebyo byaffe Kati tujja kununulibwa mu ngeri ya ddala mu mubiri tununulibwe tukyusibwe tubeere n'omubiri omujja n'abafira mu Kristo bazukizibwe mu mibiri egy'obutagwawo Kati eddoboozi ery'omununuzi eddoboozi lya Kristo eddoboozi eddene ery'ekkondeere mujjukire nti eddoboozi eddene ery'ekkondeere ly'eddoboozi lya Kristo nga bwe kiri mu kubikulirwa essuula esooka olunyiriri olw'ekkumi okutuuka ku lw'ekkumi na lumu omutume Yokaana w'agamba nti nali mwoyo ku nnaku lwa Mukama ne mpunira ennyuma wange Eddoboozi ng'eryakagombe nga ligamba nti nze Alpha ne Omega
Mubereberye erasembayo ane alfa ne omega ane mubereberye erasembayo ye mwagala wafe omulokozi wafe Yesu Kristo. Lino ddoboozi lya Yesu Kristo ku lunaku lwa Mukama, ekitegeeza nti ku lunaku olw'enkomerero mu mirene yamesembayo ng'ayogera naffe mu mmeeme zaffe. Kati ajja kuba ayogera ki mu mmeeme zaffe mu lunaku olw'enkomerero? Engeri ekiri nti eddoboozi lya Kristo akagomba ak'enkomerero mu kubikulu lw'essuula ey'okunoonyera olusooka atugamba nti ku mukitundu ekyolunyiri luno agamba nti eddoboozi linasooka okuwulira ngeri yakagombe nga lyogera nange nga ligamba nti linnya okutuuka wano n'akulaga ebintu ebigwanira okubaawo oluvannyuma lw'ebyo ebintu ebigenda okubaawo oluvannyuma lw'ebyo ebyaliwo mu myaka gino 2000 egiyise okuba Kristo okutuuka kati atulaga ebintu ebigenda okubaawo mu kiseera kino eky'enkomerero. Kati okwikira mwani Kristo mwagenda okubeera n'eddoboozi n'eddene ery'ekkondeere ng'ayogera naffe. Nkikire nti eddoboozi eddene ery'ekkondeere eddoboozi ery'ekkondeere ery'enjiri y'obwakabaka lyogerwa livuga mu kiseera kino eky'enkomerero, era enjiri y'obwakabaka eyeetooloolera kujja kwa Kristo kw'okubiri, ekyama ky'okujja kwa Kristo kw'okubiri kibikulirwa okuyitira mu kubuulirwa okw'enjiri y'obwakabaka, okuyitira mu ddoboozi lya Kristo mu lunaku olw'enkomerero ng'ategeeza ebintu bino byonna, ekyama ky'okujja kwa Kristo kw'okubiri nga kibikulirwa ekkanisa ya Mukama Yesu Kristo. Era bwe tutyo tujja kubeera n'okukkiriza kwe twetaaga okukyusibwa buli mutabani mwana wa Katonda n'abafiira mu Kristo abali mu paradiso, nabo bajja kuwulira nga basinziira eyo ebyo byonna ebyogerwa eno, era basobola okulaba okuva mu paradiso okutuuka kati okutuuka wano. N'olwekyo bo tebalina buzibu. Kati okuyitira mwani Kristo bagenda okwogera gye tuli okutubuulira ebintu byonna ebinokubaawo amangu mu kubikulu lwa 2:26 agamba nti naŋŋamba nti ebigambo bino bya bwesige era bya mazima, era Mukama Katonda ow'emyoyo gya bannabbi yatuma malayika we okulaga abaddu be ebigwanira okubaawo amangu. Atumani gamba nti atumye malayika we okukola ki? Okulaga abaddu be ebintu ebigwanira okubaawo amangu, ebintu Kristo byagamba nti yali agenda okutegeeza okuyitira malayika we omubaka, ng'ebintu Katonda byawa Ibulayimu nti yali agenda okununula abantu be Isirayiri, ezzadde lya Ibulayimu bwe baali mu Misiri nga bali mu buwambe, oluvannyuma ekiseera bwe kyatuuka okununulibwa Katonda okubanunula yatuma omusajja yamutuma okumukolesa okukola okununula kuno. Kati ku lunaku olw'enkomerero ekiseera Yesu Kristo we yagamba nti n'eddoboozi eddene ery'ekkondeere linnya eno nkulaga ebintu ebigwanira okubaawo oluvannyuma, ensonga lwaki atuma malayika w'omubaka n'amukolesa okutegeeza ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu. Era bw'atyo ne baweebwa okukkiriza n'okubikulirwa okw'okutuusibwa n'okukakulibwa mu kiseera kino eky'enkomerero. Bulijjo bonna Katonda abeera n'ekikwato ku nsi, kubanga Mukama Katonda talikola kintu kyonna okuggyako ng'asoose okubikulira ebyama bye abaweereza be bannabbi. Bulijjo bonna abeera n'ennabbi, nnabbi omubaka okumukolesa mu kiseera wagenda okukola entegeka ye. Katulabye nti Katonda ateeka ekigambo kye mu kamwa ka bannabbi, nate ayogerera okuyitira mu bannabbi be, ensonga lwaki Bayibuli yabikulirwa Katonda okuyitira mu babaka be mu bannabbi be. Mulaba nti ekigambo kya Katonda naye kyajja okuyitira mu bantu naye nga bafukibwako amafuta ag'Omwoyo Mutukuvu. Era kati
Sobola okulaba engeri mu kiseera kino eky'enkomerero omununuzi Yesu Kristo omulokozi waffe ajja kubanga atuwulira ebitundu byonna ebirina okubaawo amangu ng'ategeka ku lw'okukyusibwa n'okukwakulibwa n'okutwalibwa ne Kristo ku mbaga ey'obugole ey'omwana gw'endiga kino kiri bw'ekiti kubanga Yesu Kristo omulokozi waffe mayeka w'endagaano ye yekka asobola okutunula kati tulabye engeri gy'agenda okukolesa ffe okutegeeza ebintu bino byonna ebyama bino byonna eby'obunnabbi ekiseera kino eky'enkomerero bw'atyo atuwa okukkiriza okw'okukyusibwa n'okukwakulibwa mu kiseera kino eky'enkomerero Luka 18:8 Yesu yabuuza na yabuuza nti omwana w'omuntu bw'alijja alisanga okukkiriza ku nsi okukkiriza okubikulirwa okw'okujja kwa Kristo okw'okubiri n'olwekyo Kristo malayika w'endagaano okuyitira malayika w'omubaka alina okutuwa okubikulirwa okukkiriza kuno nti ffe tusobole okubeera n'okukkiriza kuno okubikulirwa kuno okw'okujja kwa Kristo okw'okubiri okujja kw'omwana w'omuntu ku lw'ekiseera kino eky'enkomerero kubanga ajja ffe okututwala ku mbaga ey'omwana gw'endiga ajja okutuukiriza ebyo byonna bye yasuubiza mu kiseera kino eky'enkomerero era mu kujja kwe mu kuyita kwe okw'eddoboozi eddene ly'ekkondeere bayitibwa ne bakuŋŋaanyizibwa abalonde ba Katonda bonna mu kiseera kino eky'enkomerero ensonga lwaki mu nsi ya Latin America ne Caribbean Katonda ali mu kuyita ali mu kukuŋŋaanya abaana be bonna n'obubaka obw'eddoboozi eddene ery'ekkondeere ery'enjiri y'obwakabaka era ajja kweyongerayo ng'ayita okutuusa omulonde asembayo bw'anaayingira oye n'ayina erinnya lye nga liwandiikiddwa mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga omuwendo gw'abalonde ba Katonda bwe gugwayo nga bamaze okuyitibwa ne bakuŋŋaanyizibwa ne bateekebwa mu bigwa Kristo ogw'ekyama awo Kristo ajja kumaliriza omulimu gwe gw'okutusabira mu ggulu ave ku ntebe ya Kitaawe akole omulimu ogwo gw'okununula bonna be yayita ogw'okuyita bonna bye yanunula ng'empologoma ey'ekika kya Yuda n'abafiira mu Kristo bajja kuzuukira mu mibiri gy'obutagwawo naffe abakyaliwo tukyusibwe era awo ffenna tuve wano tugende ne Kristo mu ggulu mu nnyumba ya Kitaffe ow'omu ggulu tulabye okukwatagana okuliwo tulabye oyo yekka asobola okutununula tujja kununulibwa mu mubiri nate tujja kununulibwa okuva mu kufa kuno kubanga tujja kukyusibwa n'olwekyo kino kisuubizo kulwaffe ffenna abajja kubeerawo ku lunaku olw'enkomerero mu kiseera abaafiira mu Kristo lwe bagenda okuzuukira kitegeeza nti abo abagenda okukyusibwa beebo abajja okubeera abalamu ng'abafiira mu Kristo bamaze okuzuukira abantu abo bajja kuba nga bawuliriza eddoboozi ery'eddene ery'ekkondeere eddoboozi eddene eddoboozi lya Kristo okuyitira malayika we omubaka ng'ategeeza ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu mu kiseera kino eky'enkomerero era malayika ono omubaka ye nnabbi asemberayo ddala Katonda gw'atuma mu kanisa ye mu kiseera kino eky'enkomerero oye nnabbi asemberayo ddala nate nnabbi wa mugigi nnabbi ow'omugigi ogw'obwakabaka ng'alina obubaka obw'enjiri ey'obwakabaka ng'atuwa obujulizi obw'ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu nze Yesu ntumye malayika wange okubaawo obujulizi obw'ebintu bino byonna ebirina okubaawo mu makanisa okubikulula 22 olunyiriri olw'16 oyo yekka asobola okutununula ani ye mwagalwa waffe mukama Yesu Kristo malayika w'endagaano malayika wa mukama omulokozi waffe Yesu Kristo
mukama waffe erokwitira malayika w'omubaka ajja kutegeeza ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu mu kiseera kino eky'enkomerero era bw'atyo ajja kutegeka ku lw'okukyusibwa n'okutwalibwa naye mukulu ku mbaga ey'obugole ey'omwana gw'endiga gwadde mukiso gw'amaanyi gye ndi okubeera nonna mu akawungeezi kano nga mbawa obujulizi obw'oyo yekka asobola okutununula. Mwebale nnyo ku lw'okumpuliriza mwenna abaagalwa abooluganda abali wano n'abayitira ku ziterefayina abajja kuwuliriza obubaka buno n'abo bonna bayitira ku ziradiyo Katonda yongereyo ng'abawa omukisa mwenna era tutegeke ffenna okutuusibwa mangu tutwalibwe ne Kristo ku mbaga ey'obugole ey'omwana gw'endiga mu ggulu. Mwenna mubeere n'akawunkeezi akalungi era Katonda mwenna abawa omukisa era abakuume mwenna